okuva olwaleero olimanya nti ndi muntu mukulu era olimanya nti nkuzaala natwala obudde bwange nenkuzaala ate nenkukuza mubeera e Kampala ne mulowooza ti Kampala be bantu bw'oba tompadde ekitiibwa onoosobola ensi nsaba okuva olwaleero ndi mu kamera ku lumo siri mugagga nti nnoonya bugagga mu kamera bw'obwanfuma maama Fiina yanyiiga n'akuulinga naye nze neebaza Mukama Katonda nti nze kitaawo teyafa mulamu gyali naye tamanyi na bw'oli tamanyi na bwe muli kuba toli omu naye Mukama Katonda yampa omusajja mu nsi yasobola okutegeera nti ndi mukazi nazaala abaana nga tamanyi simumanyi maama Fiina era mu nsi ya Mukama Katonda neebaza maama Fiina gyali ebirungi byonna mbimwagaliza ate mpulira nga pati ku bulamu bwange lwakuba seesobola mutuuka waali naawe okuva olwaleero nze nakuzaala tewali mukazi alikuzaala emyaka ne bwe giriba 10 era bwe ndifa toliddamu kuyita nti maama oli gino mwattumba sonyiye mugende mukole ssente naye olina omutango mu maaso ng'embeera emaze okutereera nze wano ndi mu poloti siina kibanja ndi ku bupakasi siina newensula bwewali omenyese nawasinga n'okununula ne wannema n'olwaleero wayinza okungobawo naye nze nagumiikiriza olwaleero nkusalira omutango Mukama akusaasire owerekerwa amalusu gange owerekerwa bano abantu bonna boolaba wano ogende obe bulungi okole ssente ojja okugulira ekibanja n'ente agende akole Mukama amuwe kubagulewo byonna agende akole nfune agule ekibanja angulire n'ente nze nnywe maama tanze amata ngaagala okusinga kawawa nesigafuni agende okujjanga naye ndiko olususu katulanga olwange lwawuka ku lulwo lwange lulya muwogo n'abakadde banyirira kyogamba wali abali mukadde atunula bw'ati kyala walimpa mwagaliza okuba obulungi kuba yanzaalira omuzzukulu naye ekyamazima yali famire embi mu yange enduga sirina kye mugamba mwebaza era mwagala nnyo naye namunyigirako ekintu eki yajja okuba ewaffe sho ne mubuuzaako nga tamumanyi ne mweyanjulira bwe yadda ku stage n'atuvuma